Okay, Uganda lifestyle. We were the new to go better. Aga genze wa Swahimani. Mimi mtia jamu sisi la matumi deko, nemba buza ko, nemba lamsa ko mena jamuli. Mwe ba le nyoka kuvira yo. E intambuli deko, ewa kuleka na machi ndiye. Tu mukolo gutu baba ida we. Zoku banga sinka no mukuru full stop. Luachi si yokuisho di marka na e. Yeyita full stop, wejaja chiumuri dako. Luachi akuisa full stop. Nyako ni miako na e. Nadala kusongeze kusa no mukolo gwe. Ogendo vero ngena kusomeza 15 ajja kumpa bulamuko solo kubanga itula ba LSDako kale nsanyi sokusanga omukuru full stop omukusemberera ate sembere mukama wange akuba nango nsanze mmiri mujyange bageze kuwereze ngato wana aha sembero aha tofai no overall okay gambo tieyo oli otyo omukuru tena mtawana obulam bwe butyo edda twaga manga bwa nyanya nika te bwafuka bwati Batsa. Kubakubatsa. Kusanza ono kumudala wano okolera biki na biki. Omudala sogwe guno. Okay. Akubasa ngamba de kumudala bajja kusanga mu town. Nga kumkwana akade ne wano ndi waka. Okay. Nzoleza ngiye bade sina amumanye. Atenga nyingi kwanzura zino zichaliwa. Kasoke nzije nzoleza wano njaze wereza yo ruwegulo. Okay. Bagenana bankolereko. Oh, kitegeza omulimu go beside stage. Tundangatu. Yeah. Gwe guno. Kutambula kutyanto obabudi ngeje kukola mu. Omuli mtoguba de mubi na kubaba ntu bavu. Bo bavu buli international. Baba avu. Yemboze. Edda kati gwa edda. Wagana ngono gaba mtani kangene nonye yabiri. No gafuna. Ne kati okunonye 10 jaje mala kuzina ntule basa na kutera ko ngoma no chenche bula maganda. Ngononya 10. Ngononya 10. Kitofu sente zabula. Ne yenga tusabe. Eye mbere ja kugwao. Echo tu chusubira fena. Hey. Amanya ga full stop amatufu yani. Amanya amatufu. Bampita amatufu yisinze chizito dan. Uliwa mamba. Ndiwa mamba. Oh chizito dan. Luachi gwe full stop, luachi sigo kushoni maka. Ah, amote yali ntu masama nyo bachi hava kuchi. Kaya kati yali full stop ye uwebu uza. Teka full stop ko. Akula takula. Yeah. Awangu atawangu. Checho. Chechari chitegeza. Ya kasajaka. Wamanya akula takula. Bali bebuzo badala okulo batukula. Eh banna wanvua. Obasi wanvuka tin amati nagamba. Ye full stop. Uzali bwao. Ampazi je bakuzika. No kusika bakuzika. Anti. Bakuzika bwa. Bo buzali bwo. Nze nzali mbani bo buzali bwange buli kibibi. Kibibi. Butambala. Butambala mbasiramu. Eh bayitawo katabira. Katabira. Uzali bwa nabana bameka. Bodako babakudako. Abanzirako abanzirako bali abasatu ate boddako benzirako abato bamanyi mu banji tata yakola omulimu yazaranga bameka muwele ekikumi ekikumi tuyinza okuba twera abaana nga 10 na basatu muli batono nnyo mbade mayo nga mansanvu mbana tuli abaana bwe batyo fetu basinga tufetu linka gamba tano Valeri Baba yazala yazala abana mukaga. Owe owange. Kutinde. Ninga futuli abana. 10 na basatu. 10 na basatu. Okay. Omupezo hagala kumanya. Obulambongo jokula. Okusoma ko wasoma ko nokomawa. Okusoma kwange. Tukwali tukwali birungi. Tukwali biwe bityo. Nga nga obimanyi akuba kati ekindi ko mukolo kolo naye ogena tukawo nenga okusoma tekwali ize tekwali ize no iyo bulamu enji iyo bulamu okay anyway njaga tusoko tandike dala kucho mukolo gwenyini kuba yesi okubera key point stuff omukolo guli ngena kuzomeza mika omukolo guli yongo amaizi guno 15 kama katonda bana batatadeo mbera mbi omukolo gwa 15 15 rudawa gugenda kuba kayunga kayunga ya omukolo guno nteka teka zagozi midezitya zigenda maso ya sb4 ya kirimu ya kule chairman omukolo ekiyama ye kalabala ba okay utambudde gutya ensimbe zigusonze zivudewa wana nzegone baza katonda ensimbe tazibadde zange mikwano Bebalese sene, boba zilese. Bacha aleta.
baleta kubanga bo baleta ali nakubira kasim nakubira sibifu namwa sibifu saje afete muyambe tumuwadde kati nako no guno mukutugo na bazo kugamba muna mukwatize yo era bakubira omulango bagambe bane mukuru full stop ensimbi ezomukoro azisonze bade nsaba yake nyina emire mu kamera ano obuvumu rabo akozesa abanyonyore babulire sente zikutuka ko zitya esente ezinduka ko ezigenda okwanjula omugole soko mfuna kasemo kange okuba badetekali ku WhatsApp Wachi, gomsaji wa .com. Ata esimu bajibie, kaine fana yuka mapesa. Namwe bababa? Atena dalanzi. Banzi ba, na esimu bo njagara soro jifuna kuna namba 0 msambutane mu. Mwenda mwenda, nyasatu, munanatamu. Munanatamu. Nwafuna. Nimu wapakaza habari ngogeza kwa mfulistop katumusumbu. Katumubipi nga kuate. Ewe ya guwao. Awa kubipi nga... Anda nzo geze saga mbe mbukani kangeze senda be ebe bya gwawo towachali towali omwana yabali yabatwale namba ajili yao katete wacha kwata mukao katono achali full stop anenda tebana bakubira sebo olusome namba nevugirawo okay tusha ne full stop oina chogedde kaone chinkwata konyo ntiba kusombwa e basumbwa ali agera nagamba kangeze se tulabe Ali hata mubasaji ya benja ulo. Ha? Bako kezi seza hako? Kumbo uli mzuri. Ya msaji ya nawe panzi. Mulo, mulo. Uli mzuri yotia? Sangani neza ade. Aha. Eda sangani mbade chidofe, chidibu echito vechito. Nandi bade sirina na echitegezi. Ndi kiria. Kisatu inali abana mameka? Babiri. Abana magane wakubusa buseni, waga full stop ya limba, abana maizo kubasi babi. Ani abusa busa nawe. Bali abana, ni oba tunuri ya msai guangi. Techitegeza agenda ku DNA. Bo abana bali, mzuri. First born, bo mtuna Victor alikiria. Watunuri no woku bili Violi Danera alistede. Victor miaka emeka? Katari ne miaka mkaga. Deni omuto, mbutu wakamujogu wakajomuza lejuzi. Katitana agenda kweze mieze satu. Miezi satu. Kata ine miezi vili chitunda. Kambuze chibuzo. Mama wano matizo utia. Wamunyo nyolachi. Kubiachi. Okumu matiza nao wae. Kankuhile one zade. Mimba ninawe kea. Eriwa kea feje tutakola. Mimba mwe matira. Bani. Mba mwe. Ogamba sawa yona. Wakusaba yeta. No muwanku mibili ta. Satu mutu alu. Senda zileo za kona never stop. Guba genzo kwa genzo mlanga te yeta tikamu center. Chita geza. Genzo kuwa no mwana wabendi. Bamuta demu sene. Ne yeta demu sene. Nagula ya kazi goba kumutu alu baka tano. Kato wakusaba yebili. Nino kwa tanoze muwa. Neyo chima ito limu bonona. Ati batia. Si bonona. Guba gami kwa wono ya gala mkati. Angati kankobo. Kwa ya gala abdi ansabe zike ndi muwe. Ati na mtu saba zike. Musabe ensamu samu kati mwamuina. Bakusabe kumi wayo. Bani abalina boyo. Mwe, kati nganze bansaba omutwali nyaku watano bewo. Nze go waddeyo sye bansabe kumi marega wayo bwentyo. Zamba to ina sango fana notyo. Full stop racho. Sitegezo lina. Ate weba zene katunda kya kuwadde. Azazi kujja ku. Acho nti mweba liza champade. Bas. Neto on setting akuntu alaganya bonti abanda bagere banyingi de wano baloze munyanya. Era bakumacha kacha ka uli mukono gamu muyaye gwe. We sorting. Sewe chiri. Ne njagala ko katuno kumanya ku love life yo. No mchala. Utu kido kumatiza na mga nti mutufu. Kanku kube mbaga na ibinda vikuwe tokoto baka nkwa njule. Mwavawa eradibi. Biwamfu. Nyumizaka katona wako sebi wamfu nyo. Ntina musanga ona wali. Mwabadongo mamuku wana nyo. No bimanyi. Elabu chitone chikazi. Chiluwa gambio wako. Kwa chitakete. Bitandike. Wachio. Mbali nya bisu sumula wali nga kumukolo. Bagai banango. No. Namufuna bwati ne bwati mwe unya. Bana twali wano. Nekati. Nzibira ko tuli mukama, teri ya ulira. Namba ja ko ulira. Toina da kale kale ngamba ya kodio kamuko ga mudufu na mugamba kano. Akakodio ke namuke. Akakodio. Maizo kuwa na kunka rubiriza. Akakodio ke na ndijukira bisere byo. Yali Valentine. Valentine. Enamulabira. Ha? Namusanga atambula katenze che nakola. Mayo omwala wa omukola ki kazwe namula banga ja atambula na ina mu omutwalo nimugamba mami
Obadde okyannyonnyola mukama wange n'ongamba nti yali Valentine. Yali Valentine ng'omanyi nga nze nina kye ntageti yange. Nemuwaayo omutwalo. Otya, wamalaga mugwira n'ogumusimba otya. Eh, bagamba osooka saddaka nali nsaddaasi. Sooka kaddemu ako naye nga tegeere, ngene nsanga omuntu muwa omutwalo. Ande jawo jamuwa omutwalo nga sibi aliko, sooka muyimiriza. Wamugamba ki ekyo oleka omuwa omutwalo, zino njagala ommanya. Namugamba nnyabo. Ne wakyo nsoma okolera. Nada, full stop, ze simanyi kuwana. Kunsumbuwa nnyo. Nnyonnyola mukalo ndi musomero lyo. Ah, kale! Omanyi? Mukama ansonyiwe. Soko njigirize, nze njagala okangambe kye wakozesa. Omanyi, soka saba namba ya simu. Abavubuka bane bakimanyi, nawe okimanyi. Abavubuka basinga. Soka kusaba namba ya simu. Kati wagikuba, n'agikuwa. N'okubako weeyitamu. Ngamba airtime wuuyo. Ibyo biwakola. Kati waliko omusanga mukubo n'omuntu kali. Anti keeko. Yajja ne mukanyaba. Nsabako ku namba yo. Tajukana naye yali andaba ate nga nze simumanyi. Yagwa full stop ne mugamba yenze nyabo. Ne mugamba nsabako ku kanamba. Kale, tonsumbwe naye asijja kusumbuwa. Bena bankukubide nga ndaba binsuseeko. Ng'onnyambako. Nga naye nga ngamba kale. Nga muwa essimu yange. Ateka ngamba kwa kasa yenu ngamba e nage no juku bako nganda bevuga ngamba ji saving ngamba kale ngamba bayi ngamba adi ndakoto genda ngwa munsawo e yatayimo huyo kwa chiwaya chiwaya aha nsika eliyo eyo bazo jisika ndabe kwata ngage oba yadi akatamu nakoda chikanga biri ngamba ipinga mbuchi ah wa ante nkunyumiza o papachi kale nzika kanye katinga mugamba halo Ebisere ne time ina nise nabaji savinga nga mugamba ani ono nze gonsanze mukubo ngamba eh badonga mba chine yanzize byanga ngamba yo simi osulawa ngamba yara kujja kunda bako mangu abo Bwachi to bireke ebyo. Nedda nawe. Full stop togenda mukama wange. Tonziruka. Emboze badde kutomba bire. Aha, ngagamba njagala kujja kulabako. Kitofu. Ngamugamba kanga mulagirira. Wayitawe dakika, wayitawe nnaku. Wangu wayi mwanga meze ebiri. Ninga tuliziganya ku simu. Bw'omunyonyola obugambo bw'okubona. Ngamugamba njagala kujja kuyirawo mubiri nga eh. Agara kuirawo mubiri. Mubiri. Okuyombiri cheki. Kujjo kula bako. Pade chinawe. Denguli dimbade manyombiri omulala. Ebintu abimanyi na. Ma a kujja kuirawo mubiri. Ajja kulabeko muberawo munyumyemu. Woto lako auto bozi lina muoto lako auto. Ezita kuluma. Aha. Weze kuluma ngo muleka ngo mulira ya amazi biberenge. Eyo auto yo. Nyo bozi lina. Ngenda ko ku beach. Na ugamu. Watu ziri nangu wachita. Kati akuga kuila wa mubili. Ya guile waka wa muagenda kwa auto. Nalisa ziri na. No mkwole lati. Najia waka. Maha. Yasanga mfumbi. Mpulida. Ni mjulida. Kati nga bachimu chienkola. Alaba chipia. Kwa basaji ya badara. Nde full stop wakunga ambu mfumba. Atele wanga mfumba. Na weunya. Na kubejiko. Gwe nkusinga kube jiko nze mulo gwe kibanze nsiba olina lwe mmere kizibu nkutide nze sebu nakula mfumbira nze bange wake mmere nze mfumba naba mze bya nine abafumbira nenga bwo mwajiria anga ba full stop gwa afumbira nenga mfumbira eda bali bampita full stop nabampita dani ocho dani gwe fu nga mama kama mama yanjigiriza ngokola ngirije jine mikono kale nganze nali manyi ambonya abonya kumba nteka mu kiryo kula ki okolo bote nyuma era sanga bino nebaza mama ku bino mine yabi njigiri osalide kudobozi katono ashitegede bino okay kakati awu ntegeddewo kati nebuza amuko ku bebisere bisinga omuntu bwa kukyalira ebidirira awo bimanyi wachi to bireke ebyo lwacha nalo tolake ebyo aguba mululu oba walindamu nalindamu Walinda wasibula busibu zote full stop. Ee, obutaga nchi nchaja chiyayo oguma. Gwagumu otya. Na gwosibu mutima. Zenga sibisobola. Oh, mama mwa otabisobola oguma no tapapa.
nunga makale bayi no money transport ya muzayi mubulumi obunji nezi ate bwachi nezika oli bali mpita munzi ah ompazo ba wakalaba nefa ba walaba alaba doguma nunga ba aizuruka muleka nadda no muta no muta no swibula bashi chalisama nyaba muri na chamuruma anzo gamba chako musaja tayina manyi bulonje abanse bude to papa oyindo ku papa nogwa ku mubi nogwa ku mulalu nogwa ku we kitambo nasoka kusala kitambo nota niko sala au kusala abantu dukango sala abantu kanze sola kusala abantu nina guma oguma goroza chogama go ibulugongo ajewo oyina moto lako owai eh banja kana mbyangu ya te yangu yanga ola wo yangu yanosala muganda wo era se gaze ndi muganda wake re full stop anti kati wajage na kwato nteme chigambe chinene wechi ando buruwono papa eh hey. Muja kwate mwema mugende kumanyagana nga saze muganda wa ah omubuze gato gwo chimye ate gwo chimye mugende ku bagende kugamba mbo ai ti mukuru tata wange yegondi muganya bongo saze mwanyo ngo saze mwanyo ku papa temu papa papa ti alaba umuntu ukana bagamba baga kake mchichi ngamutanika kukapa maziga bulije mweto lako ate mumanyi kumbere kumwanyo ko kalakata adam kama sasire kigende wale unta deke kigamu naye omukama jja kunsasira manyi na zisejja musala eh andi wono papa biyebidirira niwo ba okintu chikutempala mpola a bita bijja kubawe byo bitegede bulunje nyo so omchala ndabengeje omufunza ndone ko kubankati mwamala banga chinga mwedatinga okutuka omugandi kamuteke munju abere mufumu be banga lyawera ngaya banga lyawera banga ngaya kudingi so banga go cha mukumikiriza kugumikiriza amanyine ngaza amanya wakazi bachitaka bagamba nebagamba kankwetegeze nanga kankwetegeze ngakwetegeze nanga ngamwe mwetegereza ngawa kale yajyange wakanayuza naddayo ndugira nenge cyo kugira permanent yawaka ayarwao yarwao kujya kwera permanent yawaka yarwao nange netegereza nandire to muyaye anje kujya nakavera naddayo na moto naddayo ne moto kaye bintu nganayo byo singo kutya ah okitegero bimanyi sho ko nje kuleta ngo mukazi ne waka aruma amanyo ayayuye kiru no ngaje byo ebyo kweba kataya yuya bwayuya na kulya kama tu aha gino kulaba chivo kweta kula kutakula nkona matu kongo vule atakule no bwa bakanchi go byogede sigo kuteyo nande nkute bugo nkute bugo kwa bwana yake kwa gamba bina nkute ko bina ne ndiyogera kokoze echi nkute ko bukwasi katebwe biba eh kati kakati onyomiza love life ya mengabo yatambula okero musewaka birungi kibyo osinzo sanga mucharo birungi ente manyi katika tingafe kumbera je tulimu saa wenu ndemene taga ke gweta ga ke ya ke ya yes etia ke ya jenjagala nange ngisabenga ke ya jenjagala nkomyewo nkulisizayo engatu za sanga genjoze simala kudomera nsemulya kagato ndio mba sati nkati ndio kwambale sati ngeno wojiraba ne njida na ai sati dugala yambale sati endala ayo mkazo omutufu nene nyambale sati jia najibadde mu lwale ate ne njiddamu gukanya ku nga mtwali sente za waka oyo ene mkazo ngata ne sanga waka wonyiriza u baganda ngwe bajja banirize nakino kwango uyu mkazo akachi ate ngatambogolera ne sanga omukazi okumuwasa ngalubabu lwe mulimu nga bokuma bakwata matai sakusabye zenviri na tegwa bakusobola ah kitegedde kubanongeza omunyiza aha ayizo kusena ne anayo leo nsona nange nkusena boy alivwa gwe amanyi nina boy onsena nkusena igwe ndo mukazi gwe nasoko okuwasa na mukubanga kumanyira full stop omukazi wakubanga wachi anti nga ye yali amanyi sobola aha ninyamba ye omukazi ono nga manyi mukubako lumu we yamanya na yono ah mwaga katona mwosi chegezanga nako olobuombe fubu no buntu bulamu yata yamanya omuntu gwe yafumbirwa yetaga kea kati gwe musajja no ujja no mugambo yo musajja akuswaza eda kugamanaga na mwagala mulaba eh chegeza takwanika era ngamba kati uche chinganga na ujjo no mukwana wo mukwana yo musajja akuswaza siyo itasegedwa genda
Ya njagala akola ki? Bwe njya ni mukwana andope uwo. Ya. Kati singa andopa. Nanga ma Emma nkwana. Mira Emma wenjia buterevu. No numba. Emma. Vaku mali yange. Bera kuyiyo. Ovumo obujjawa. Ovumo obukulumba. Anti mbanda bogena sanya wa makaga ange. Onumba direct nga Emma. Achi sijane baba na baku street. Obateka mune chibuka bazanyina ku mukazi. Sibate kama chuo nchoka kuli potinga. Wapiga na nengenda wa chairman ngani chitake dembo chitufu. Kata chidirango uchindekera. Gweno nomu kubida mateka. Mateka. Mwema kubuza wakubia wachi. Antu wali romu ntu wankumi. Yeleme na kudemu yangi. Chashinganga na unu mkazu. Waga mbo nkwana mkazu wa serika wa serisa. Numba nalu. Kata njajiku ya chisoka. Simanyi kuoza. Kuchima amazi. Mbulichimu neta agabu yambi. Kata mfuno mtu wabele waka. Hatiko nuja nuta taganya, wawo wetaka kuwa butuwa. Full stop ngato usungu buonji nyo. Nyo, obo ntuwali do muntu anagendo kunyamba. Katiko atagenda kunyamba, wachisi kujiawo. Dwe mtima wago, auke manjiko mkwano? Aha, nkulaga. Echi ncho choge debo kuzi. Na ye, walaba ngati chikitsopo kakuvachovo kwa na mkamunu. Ndongo sana uo. Atuke kumutindo. Wango mundekele. Echegeza ovumi lido buenzi. Uchiba chie tagi sizo vende tuvuleke. Naya tenga na uri dako. Mbutina chie. Omuntu omuyanga amanti abachala banji bakwepikire. Boba kolotya. Ah, ebisera biri nali sirina. Baba netta nira bagezesa. Babi pinga. Bakunonya. Nga obipinga no mukwatira yunga. Ekitufu nche bangamba. Ndikani ngana yimiriza abakazi nga chokuswala. No bayita. Nze tulere wera. Wanji. Nze siweza de 10 nababiri. Buli ya ulimba kumi na babidi. Chaka nama nyo kutolina na. Onangi dama nyo chisajia. Omu sajia yeno mutufu. Kumiaka jolina. Nyo kupa ngoza tulera angezo. Kujina abidi jendimu. Nyo kupa nga tulera abidi. Katinze mpeza tulera. Ngoji koze sachi tulera sepa. Ati buli maja na akwe kona ku. Nagwa. Igumba leo difumita. Oyinake eregwe difumita. Police stop. Adai. Wajja kunzita mumu. Ah. Mhm. Ne mukama katonda nanyi. Ba kunonyanga mu chama checho. Ya chama. Muba mwa bamu abali balaba okumanya mu busa mamanyi ge kisajja je gali. Oli strong. Aha. Na kwa kugeza bugezesa. Kugezesa nenga taze kufumba. Ngayagala omulye mbuli just. Bamu ludo we utambulo genda. Kubalu, aha, tambulu, ata wakazi balalu. Wakazi wabalaba. Tuna naga, kangeze seko tulabe. Najia kumekugeze santi. Full stop no inchi ziri nyia, wabaka ziri okasimu. Aha, henka nanga kananka galo, wabaguno muzinda logo guno. Mpulida. Testinga, kumbe chukwatirayo. No mulobesa. No mulobesa, buk. Mwamalu mwesa nunga magenda, furuma. Ate katindagewa furuma, wanasuwe wamwe. Yali msajja watabu. Efujjo lyo ina liti. Si fujjo. Choka inzo avedinga inama msajja waka. Na jaja testing. Kato testing acho gutali munyo. Ati njala kumanya chiri wa. So yeye mu kubizu ya sungo kusanga mu kintu kino. Si bizibu nawe, lyali sanyo nawe. Bakwa bali tebe yabika. Eba bulire. Bali tebe lutandiko kujire bali tebe yabika. Buli lwojira. Okubansa woyo. Bulibota niko kubasaluti wale tiegenda. Wale tiegwere. Oyogenda akagamba ko katufu. Eh. Bulibogeza ko kubesaluti. Eh. Ngabafane ne bajja. Bulibogeza ko nabakubira saluti. Kumbeza gwesa ne osanyo akumbe wale tiekola ki? Bulibokwesa mutaka. Buli aha agushitwale wote omuntu akugembe saluti. Bagoye mutaka wo. Bulibogeza ko saluti. Wale tiyabika abadde munabiri. Gino kula mutsigadde mu ebiri. Ziragawa. Kumbeza genda wale mukanya. Ebe nabigo bagasi ya buloro. Kati wadda mukwetereza mbufumba. Kantereza mbufumba ndabirira abana. Enkula kula naye mwetambu detya no mchara nga wali. Enkula kula teba dembe. Bamire mu bugigenda. Kuzimba ngenda kuzimba. Kada olumalo okwanjula kuzimba, olumalo kuzimba mbaga. Mpulira. Ekyo kigwe. Ngenda ova mu nsinga nine wange. Alaba abantu abasinga bano kati abayina kamanya agenda nafa. Tumalo tumne tugamba chuka abadde na makumba de
apangisa niba nange tuve abantu bali kerinya tuve mu ati na de katinganze ndandi ndiko bulemu seko bagiza kitufu emma seko bagiza namanya wenne kubagiza bulema tubuge nakumpa ako kanonye 10 wenne nye 10 kama na nyamba nemfune emikwano kadene emikwano jange jikina kunzembira epolo kina jigulanga sina babafune emikwano niba manya mbo nina mfunya abantu emikwano kama fulito po ina pototi nabo bambi nabo bankwatide kwatideko bakati mbadde nchali nda mzee ya malo kulaira wanaguta aha wana malo kulaira choke tani ko kuzenda bodo ko manya chidaka ndo ko manya chidaka nesa ate bibadde bino bya bichi bichi bino byo bodo kana nazimba da mchitegera bulunji kwa balu emikwano ejide yo ejide landani bweru bambi bampa akasente kabwe ne bampa sente kalate wenda gambo ngenda zonona nenzo kwata nenzilia walai mba mchamu mba mchamu watu bajja kudamu na ema nonga mba full stop kankugulira emotoka ate mloka nenji tuno bano ndamu okongulira ate mankugulira yati abato ngulira chitegeza bate nyamba kati kanze mba maka no mtu agatunulire gega maka ga full stop ate ngamuno no mukazi nanina na abana obuvumo obubero abanji muffe abali mu kiti kye kimu kyolimu abali ba kale mwe muli ba celebu yache celebu tuli ba se tuli bantu fe tumanyikidwa mu katono tuli ba manyi ngamu luwachi tuli mu okuti okuwasa gwe mukunonyereza ko ba celebu luwachi bali mu okuti okuwasa luwachi bali mu okuti okusatulinga na abachara okirete echo kangambe na daraba amuyimbi nga inerinya ekyeto kyo butawasa abachala ba masanyu manji ngomwe gali tegagwayo amasanyu kati abacho teko mukaze wakabaja mulemesa nebo biva kunoka msotoli nze kati kankole sente zuwere ndabirira abana kati nganze yabakazi bande mbafuna mugaka katonda muguru era no malono nya meso ba moti abanono nya ngambe do na tuwera abanono nya nono nya mukama wange kati sawa zino samuyiga Mugi extra. Aja kugamba. Mumulabi mumute. Kafumita bagenda. Era nyagamba mama wampachi. Ntia ha? Nagamba ya kuwachi. Nagamba talina. Nimanji katika tunde ya mpo gomukisa. Nzaga katuna mgure. Uwa mkazi no nyimirira mto nema. Ha? Zingaba nema bulijo. Mugi sima nyi. Chaka mumusaba bubi. Tetuma nyi kusaba. Saba ngukaba. Vuna makumavi. Ndago mtu gemba ngusabiri. Mundagembo uyo. Msisenka gani. Nsabira muwano. Anti ani. Nsabira omungamire. Anti ani gugu yala nkusabire. Gongamba nsabira kugundi oyo. Tusabani. Mukusabire. Tusabani. Gwo yagalani. Gwo yagalani. Kati mwako gamani gwo nsabira ko. Nde simanyi nge kigwani gwo yagala. Tusabe mbayimbi. Wandisabo bajja ni jaja wage nakuwachi. Kati yagalani. Kati tukole bwe tuti. Nsabira kwani nsabira kujazimeni bali omugambye ko simugama ngako yali akulabye ko simumanyi nyi ngena kijagana ajala masimumanyi nechetaganga yali akulabye ko agame ono ema ema bujanda ba nikati yono saba mtu gwata chachinganga nange tsango nsaba omukazi gwesimanyi oyina kantu ko ngambi ndi obo saba osaba ko ngano kaba bokaba ngamuli kumaso kumaso face by face oyinza tunulo tyofukamira ngaba yee no mukata ko mungalu kibampe ngamu Ah, uli musiru. Obisa bijanjalo. Ofukamira nomukwata ko mungalo. Nange mukwano. Nange munange nakulaba da. Ofukamide ku mavivi. Otiyo. Kati nze mukazi ze kosaba. Uli musiru. Leo sajele. Kati ofukamiri ge munange mama katongole. Munange munange. Tebe obimanyi. Nkufuna. Sibimanyi nyo. Ojene ka sweeto mungame munange ka ekiria munange diako na wonu na ala wala wewe kombi we bakola bote bo sabane be komba ala wewe kombi ala ude ka sweeto ne wewe komba ka sweeto kamanyi kasabu kulire muwe gasi ya bololo olabe munange mukwano mpulide ne kanero amanyi babakazi bawije ka kwe kanero uze tubaba beroza bichi Simani. Ule uza time wawo. Oba chigwera uchigwera. Yagalo saba kuwerewo. Kitobo linda cho chilina. Bagambe. Ateyo gamba mbateka nero bichi bewerewoza.
Bansobera. Nda kumpata kali nginda. No musaba ku Monday agala ku mu next month. Mwaka gujja. Ndi kwecho neto olola. Usaba, ulinga sabe chapa. Nenzo wange ndi kwa mazima ya neto oloza. Ngago waguma. Naguma. Ngogo bachi, lwachi fatu waga atugume. Ante kuguma ante wanakugambi wumuna papa. Mujja kwa sabaha mbaganda bambu. Icho wachi ngambi yekoda. Wachi tegede. Mugendo okuma nyagana. Guwasala nga wali. Omubuze guchichi. Okay. Nzo waluo lunakurumu. Nafiru wako mama wangu omuto. Otio. Nalincha asomea. Ah, chaka hiku jifa. Kati naina mkua nugu wangi. Ninga tuingabamu itadani. Nga tuwe manjia siwe manya. Kati mama wangu afa. Ya inane msista we. Ninga kalipa jeneba njuliza kungu. Nzizi nganze simanyi. Atenga na wete batumanyi. Kati mama afa. Mama wangu omuto. Tugendo kuzike enakauka. Mbasanga. Mbabuza dani chichi. Nange bambuza chichi. Nga bambu za tegwe mwamu buza nzize kuzika mama wange mbwa eyo no senga wange o nga mbabu za danyo kakasa mbwe era sana ali saze muganda we nali nswali wolo saze banyoka mamba gwe nali ngindo sala kana mba muita mama mama gwe dakuli gwe gwe zina perege stinda tinga ti nabaga mama uyo mbo uyo mama wo na mama wa muzini sama zina maganda ah mbose ja kugweyo gwe ja kumukoro enteka tekeri etya Enteka teka egenda maso. Ah ni agendo beda. Kozi kukwanja dokubera kobachi. Babera. Okwanjira kobera ko best man. Ah ni best man wo. Amoti. Yakeriza. Achimanyi. Kwaje mukama wange yanda. Yasenga te yanda ba. Ngwe te wandi endabye. Kitufu. Ye best man. Ye best man. Kati banabala bakola nabo kuyuga extra bagenda beda ngabani. What dress so mama junior. Ba dress ba koksi ba nyabu. Na kubera ku time table kugundi bajita batya round table eyo bada omaitze genda kuba mpaka za bubina ositegede sigendo bawali ngabu kati bave ku maso kuntu nulira bado nulire ti bade ku cox bagambe ah bade ku twese ah bamali yange bakankanya bagambe ya rabbi ati bade ku maso bagambe eh mfumetirizamu amazina akagendo bedao kireke na bulesi Na yenga waliwo jina emikolo je waliwo tokole emikolo jino katengo ko kwanja kubera ke migo ni mbasa baba mikwanu teba mutukuba abati abo kucyaro mbuti baba kubire ki gotokole gotola mambu je wagena mu fiudi abana bagamba abagole baba kubide ye migo bambi mbasa ba temumenye migo kabule wende uzake chomplanga nenyamira buli waloza kuchimoko Tela nga kaba genyimba baba kula bakuye migo. Biulira. Ne bambi mbasa baba mikwano. Temukuba. Fuso pomu mulekebu lese mumwe. Wechiba chiganyo. Mungambe mumpe muwalawa mwentu ale butwazi. Waina byasubira butatwala. Ata inzo go kuruzo be no bimaze yoku metebiliwo. Emboko nevai. Emboko nevu kade naduka anti anze musajja wati. Era nga nsaba busabi bakama bange kati ngo mukama wangu onanga. Wa police enanga unanga mumwagala nyo musajjo yo la statement ze ampe abakumi unyagala abakumi aba police ne mundu ne migo bali mbo kubira kuboko anige bakuba nega bagenda kokubira kidala musajja wange andi andi wanyizo twala mintu kanze manyi ntute ebintu bane migo najigenda jivuga banange mbega edide tumukuba mbade manyi mwamaze kukanya kubyogendo twala kasuze katya ne bidana ati binzo gana taye mweyo Nibaga katukubene mbwa. Ze tumanyira bumanyira. Ala, sinze muwanvu. Buge no kirango likubuke donyoka. Bamukubye emigo. Yo nanzimbye. Omusajjo muwanvu asenge Uganda buwanvu. Bamukubye ngagenze okwanjula. Banange mbega iri dekanyuge nga mfuka mide. Kino kanchogere nga mfuka mide. Yes sebo. Banange mbasaba. Tumumenye emigo. Abokuboko. Abokuboko. Ekiba kiganye mu ngambe. Obanga temunsimye mungambe mutugoberewo ngatatunatuka anya munyambe obanga temunsimye mungambirewo bakodobe bate bakusimye bagambe bangambe tebakubira kiboko kubo eyo figa tetujagala mu lujjalu afi echo kisabide wano wenyine wano nokusenga okunkuba emige jabaguta nga siri mubi atenzeze mmako kweyanjula ate munkube echo tekiriwo echo nchi bagamba kato ngafa bayine dintu gamba fire Icho kiba kisera ni kigende. Kigende wala. Nyana kula omukolo gwange gugwe. Yeso. Omukolo gwange
ngwe aba family mbawe sechitiba naba wange mbawe sechitiba ne mikwano abansondedde ku sente okay ne tsingo gende tuto kuba tekinyuma yo byali byadda okay watch tegede eh ndati ko lo mukolo gwa feguno konna tata chinaba nchime tata tomanyi takulabanga ko tandabanga twachala byonna bijja bajja ko ndabirawo tachi mind gwe na mwarawe takulira Achima abulira musajja. That's why full stop ya namwala wa. Nedda. Ee, tubagenda kubira tagali. Anzo kuleza manyu musajja muwambu, musajja munene mutono, ajja kula musajja. Luwati te wamugamba tata ngubude buchali. Anti ngutya nkoze surprise. Ee, surprise. Teri abada kisubira. Teri. Ne senga agende bagenda mugamba senga nonya bawo. Bateka muri soko munonya jenga tagalira kugumu mugani senga yenze. Agambe Wachi vikite ya tugama msaji ya fana nati. Nese nga tamani. Nga nama lisiki? Lisiki yo teja kubawo. Chovala weto nze mangu. Aha. Ni mama ya mani. Nosaba ne polisi. Ne polisi ni mama ya mani. Kasta mama ya kumani. Ye mama mani. Omuganda omu kaza mani. Baganda biba mani. Na hika tibana abasi gadaba dada. Tibana ndabanga ku. Ok. Wachi tegede. Nenga chiyo nisababu sabi. Katonda jachi chija kugwa tati chigana wali katonda. Okay. Oyaomita full stop. Bwe muza ako mukono mbanko zensobi nkusibude. Nange wewe ubera wano mbange ndakukuba. Fam sanze nkola mirimu jyange. Nkutadde. Nenga banange mwe nabali eyo. Obuyambi babwongere. Obuyambi bambi mu nonye. Ne bakuwa obuyambi bumpi. Nja butusa mukama. Nandi mu mwine nsobi. Baba yaba wana muzibu no muzibuka. Kabane ka katokwe disclaimer ngobode bucyari. A obuyambi bwa full stop abwagala. No nyesi bifu. Siba chidi? Aha. Oba full stop ye. Aba nanga kumfuna. Eh, namba yojisome. Lizi, wikilifuka jemu kali. Aka jemu. Oka jemu. Eh. Namba yontofu ye. Ati sanyo. Eli zero. Musambu. Tano. Emu. Pulida. Mwenda. Mwenda. Nya. Satu. Munana. Tano. Nenge yesi mwereta ama nya. Jaki nantongo. Jaki nantongo. Yesi mwereta jaki nantongo. Nawe bakuwa usoro kuna mafulu stop eh baba bakuwa dabiri soko kuna bamba 10 milioni yedi no yetano jojino nze sina keya chirinto olese tofali nelitoka nelitoka okay kare ku bintu byambuzayo mbuzayo nte na mbuzi kademu mbuzayo nte na mbuzi na muziki bugenda kuba kuma nenge bisigadde eh bampadde abo muziki show events mugulete mugende mu tukolere abitex ehe baram otyo Mveyo. Beba ino muziki yabo. Beba ino muziki. Vibe masaka. Viba. Eh. Guna atuka na kujie Kampala. Oyeye, hope. Disco sound mbende. Ate narinju kulede. Mbeba yae mwe. Eh. Mveyo jemuli. Mulete, mulete chuma. Tuchikubeba gambe ni mbwe desu wa muziki. Ogo kumpia nyogo wako lila kawa. Kwa shua events bakuwa muziki. Oye, balite events bidi. Eh. Ogo wanga guatabu. Muri, de uronji nyo. Kale nsonga zezo ye mkulu wa full stop. Mwe nyoko wanga tumutambule na fe. Aba gambie, mumusonde kusente. Muzitopingeko, ezibulako, ente, embuzi, no muziki vya ngambi. Nonya full stop kunamba jatuwa deno nya SB4. Contact SB4 mzimanyi zibila kuchanoi. Mzee wa swemanu.